Kagimu twa abasajja bansanga essaawa emu n'ekitundu ku stage Kabembe. Bajira mu drone. Tetwamanya twali tuli mu mmotoka zaffe kuba waliwo yali ankubidde na ng'ajja tugenda otwaleyo olutu e Mukono. Sajja ne banzijja mu mmotoka nga nnywa amafuta nanteeka mu drone. Saamanya byaddirira kuba olwatuuka munda ne batwambaza masiki. Mmotoka yali akatambula lugendo si luwanvu ne batubuuza ani MP wa mwawo. Ofe MP waffe honorable Kibuule. Honorable Kibuule, kofi ndi abafuze ebbanga gye ndi atufuze emyaka 10. Kobe emyaka 10 gyokka giti. Baliwoka batukuba emiggo. Tuwagamba taafa ndi twakoze. Ndi obuuza ki kye wakoze. Mugenda mwe kuluse mwe mubeera n'abasajja ne baba wa ssente. Mutandika okukola olutalo. Mugamba nga batubuuza tetukola ki. Tetubitegeera. Mmotoka n'etuvuga n'etuuka awantu n'esiba. Yasiba twagala oli abateekamu abalala mu drone. Tugenda tukayo saa zaalinga musanvu ogw'ekiro tukyali mu drone abasajja ne batujjako amasimu ez'obwongo ne bumpeereza kuba basooka kubuuza mannya Kagimu y'ani muno nebuuza Kagimu lwaki gwe babuuza ne babuuza sobi y'ani ate jeno kabaaya bagamba mwakola gavumenti eyammwe ne mbuuza gavumenti kiki bagamba ojja jjoogera mulaka muyina gavumenti eyammwe. Simu ne bagatujjako, sende ne bazitujjako ze twalina, batugaffe tuziwandiika mwogere olw'obukokola obutuli ku mutwe. Babitujjako, batugyeko amasimu, ne mbaga abanna. Onatuuka munda abaana ne mbaga abanna, si nze Kagimu, nze kyaligonza drofu. Bwana abasirikale bambuza gwani, kwa nze kyaligonza drofu. Kyaligonza drofu nti obira wa. Ne mbaga nazimba kiyunga naye we munkwatidde we nkolera. Anga ujja kwogera amazima. Zafandi, sina nnyo kyakwogera. Amazima genjogedde gego nti wa mugende wa Bobu wayi n'aba wa ssente, ne mujja ne mwekalakaasa, ne mwokya enguudo, kunze nze siokyanga ku luguudo. Naku lwabiri mu emu nali waka saakola. N'olwaddako saakola kati gwato ngamba otya nti nali mu luguudo. Nali mu luguudo nga njo. Kino mbagayo kibanga kya nali mu luguudo tukolera mu kamera. Kamera weziriwo ziraganga nayo ky'oluguudo. Amuli baddembo okutusibwa yonna gye mwaganga, manyi bagala tusibwa busibi. Emboko zaavuga, akakokolo tetwakaggyako, emiguwa bagitusiba emabega, mu mikono, n'endowooza oba bya nnaku nga ssatu. Tugenda olaba Christmas tugiriiriddeyo kuba batukwata nnaku z'omwezi nga 21. Christmas tugiriiriddeyo, olusooka tuliriiriddeyo, gamba ne tuba mu kweraliikira ne ntandika obbagamba, anaye ndi mulunzi. Ogwo mulimu gwenkola si gwe mwasanzeeko gwokka, naye ndi mulunzi ebintu byange. Alugamba abajabikuwa era onabo ddayo bintu byo nabajabikuwa nabyo bakwata nayo tujabikuwa tuguma kwa bali batusubiza okuddayo ne tuba tuli awo munnaffe omu nika ndoza nawulira obulumi ku mboko ze batukuba yawulira obulumi n'akaba najja kakakokolo weyo bambuzaawo munnaku ssatu twaddayo mulaba ne kaka tetumulabanga naye natuuseyo ewaabwe eyo nga famire ye ayiri bubi kuba yo mukazi yagenda ddango wange we yagenda gye batukanyuga mu kiyumba nga woleeta empaka ziyitiridde n'oyagala okugyako akakokolo ku mutwe bayinza okukuba ne bakutta kuba musajja agambira onza okutta tekindi muto yinza lemesa Uganda tambula nga nkusa gw'omuntu omu bw'atyo oba abantu ababiri egyo giba miggo kuba era ekyabuzaawo oyo munnaffe mu nnaku ssatu gwe nkugamba kwali kugyako kakokolo yakajjako nga wuli ayekyaye. Gye emiggo gyali ddala mingi nnyo. Era bwe nkulaga okugulu kuno, musajja yankuba nga ngamba gyamu emmundu erimu. Namugamba afandi temuli mundu. Nakuba okugulu okwo. Akuba nti yampa baatuwa eddagala mu bbanga lye twamalayo. Nenzijja nga mpiikinga mpola. Naye gamaanyi, sirina maanyi gakola. Kwa sinafuna maanyi bulungi. Akubuuza emmundu, bagamba mbu oyina abakuwa ssente n'ogenda ewa Bobu wayini. Ninga ne wa Bobu wayini simanyi nayo. Situkanga nayo. Olukugulu kuno bakuba ne kubanga okunuukamu naye nga omusawo ye teyavangawo obudde bwonna yabangawo era ng'omunnyonnyola nti wano wannuma n'ogenda n'akuwa eddagala n'omunnyonnyola wakuluma ate n'akuwa eddagala imanyi nsonga lwaki abasawo we bali naye nga abaana be bakuba ne baabya emitwe abaakolanga abaagaana okugondera amateeka kuba baatugamba nti ekikoonyo ekikujjaano okukuuma kakookolaako bwe bulamu bwo. Abaagaana ng'ogondera kakokola kuba bakuba emitwe ne bajaasa era abamu bagibalongoosa. Bakutwala mu lumu ne bagirongoosa ne badda nga bakusibye kantuntunu nga tebakwambazza kasawo kali ke baatwambazanga.
Hata zigenda mu bondi zitwala abantu kuba tezatwala nzenze kaza twana abantu abala ku stage. Eh police ebegana byabwe baba igana byabwe na wulide nti kumauli embo zijja zijja ne number plate nga za yege yege simanyine zigwa. Zijja tezina number plate. Kubanga mukuru lwe yali wano wa police omu yagenda okebera nakuzo mwezi nga abiri mulumu nga ziraga nti zali ku stage nga zitukwata. Nakuzo mwezi nga abiri mulumu. Kwanze namuga sina chengenda kogera nawe. Mula bika mutu bega bubazi mutu manyi. Naka kankebere bakuba ku CCT nga drone zaje nakuzo mwezi nga abiri mulumu ne zitutwala ne zitubuzawo. Sali biri bala biri. Gatete drone ziragazirimu ne emito. Ziragazirimu ne emito na yenga batwalira wansa bala batudde. Kwa batu jazo sawe, mwe ditu watu kasanga musambo guichiro. Yeah. Apolisi walimba, kwa tu wenza gama mbu, zija ni namba puletinga za yege yege ne zigwa wansi. Hele wenze sinza bi ulia na imbikiriza mu. Kamera tuzira makuro, uwe nsonga. Uwebala mumu bi waka simu, bamu naonya nyo. Elani bamu kuata. Na ye kati ngafa wabu za oba, antu bafene, vila lika bakade bafene, watu kano kugwa mabanja, kibata manyimu. Fekati tugenda tandi kila waa. Kichensaba ekintu kimu Museveni yagamba nti kamera zigenda tuyamba era zigenda tuyamba kumenya awo abamenyi b'amateeka ffe tuli mu kamera mutukolera ato zomboza mu drone zaba kimazitya President Museveni takimanyiko atya tabimanyika atya ekirungi yakiriza nti abimanyi n'ebintu byaffe byaffe ebintu byange ebyafa mutufu sina wengenda tandikira gotunuulira embeera gye mbaddemu n'essaawa ya leero wendi aba sirikale betwala baba na ba CCT abambala uniform za black bitwaso okulaba bajja ne mundu nene nti ni pistol kati babe bakomando be yamanyi